tukyali bweru twesiriwaza tweyita bizonto kale wulira namwe abatulize muli bizonto zontalinda zonto temuwakana oba toli zonto kale situka ofulume bweru tumalokola ndowoozo kiraba temusituka awayo bizonto mwebale kujja mwekubire engalo bizonto mwena tubasanyukidde okubalaba. Amongo yali mugumu ngali kubwa sipiika gayogera nga teyekuyangera yemanyamanyi ngalinawo n'abalwanyi be nga mukyala n'amere bamugobanga tebamuwadde nawoningireta. Kale nno bwetyo tubaaniriza mu kitambiro wano eno mu Comedy Festival 2026 wonna w'oli katutandikiraawo. Bizonto, Sabazonto, are you okay? We are okay. We are the three singing fools. Ate nga tuli sexually dormant. A minute with Bizonto is better than 5 rounds of hot sex. Muhozi mumuwulira oba ayongeremu. Uganda gye tulimu embeera yatabuse mu kifo kya Muhozi okukunyiigira waakiri Katonda akunyiigira yene bw'omunyiigira akuleka. Naye mutabani wa Kaguta mu Bubuuze Matembe yatuteereddewo n'enfu era twawanise dda. Bw'oba onaayogera sooka ofune looya. Bw'omala okufuna looya ne looya waafune looya kuba wano ewaffe kati kyangu nnyo nnyo okuba mu kkomera ne looya wo n'akusangayo. Ate mwesibe ebbiri mukaabya kajanja. Eyajja wano nga mugonvu yakutukunkumula akaana olwo naze n'obukambwe kyatuwuube kyenda. Omusajja takayana naffe alina besimenti ye buli agigendamu akaaya awandiise ku kisenge never forget Elias Lukwago, never forget Miriam Matembe. Naye ffe tetumutya oba atutwalayo atutwaleyo. Ffe tujja kumugambako ffe tetumala gatya. Sebo CDF Afande Muhozi twagala okukulabula nti essaawa yonna ffe nga Bizonto tugenda kusimbula wano tukulume ku ofiisi yo tukwebaza okulembera UPDF. Naye nga tuzze mu muntu Afande Muhozi asaana kwebaza akoze ebyamagero. Twayingira omwaka guno nga Besigye alina looya. Tutuuse mu Gwomukaaga nga looya wa Besigye yeetaaga looya. Twayingira omwaka guno nga Solomon Kaweesa edita w'NTV we twogerera bino edita w'NTV alinda gataliiko nfuufu. Twayingira omwaka guno nga Miriam Matembe akuuma bamalayika baabawambye ne babakubamu n'empi ne bakwata gwe bakuuma. Oyo ye Muhozi. Era mu bye twakalaba naddala omwaka guno buli kimu kisoboka tuwe n'essaawa gwe byabalekerawo. Yalagira bulagizi nti amonga aveeko. Ne bwe twogerera bino gyali tetumanyiyo oba akyali mweru oba yaddayo ku oligino. Omanyi Uganda eno wano w'osanga pasita Wilson Bugembe ng'abakubiriza okuwasa nga ye atya abakazi. Wano we tugenda mu kalulu ne tulonda omuntu waffe ate ne balangirira mulala tugamba ku bwa kansala. Wano ewaffe wano w'osanga sipiika nga waggulu mweru
wakati yeeru wansi muddugavu nnyo ate nga musanyufu naye nga temusobola kukyogerako paka nga bamugobye. awo ne mumuyeeya. Wano ewaffe wano Ggwanga Uganda we wali omuwabuzi owa pulezidenti nga bw'atawemulako obudde tebuziba. ndowooza mumumanyi. Si mukazi musajja Wano we bakemera DNA neevaayo bulungi, ng'abatafaanana omufu si baana ba mufu ng'ate abatafaanana mufu. nga be baana b'omufu. N'olwekyo tukusaba Bw'oba otudde wano nga wafaanana taata, situka weeraliikirire. kati ate abawala Abamu mukisussa n'ofaanana taata wo ng'oli mwana muwala n'omufaanana n'eddoboozi ate n'ekigere. nasu n'ofaaki. Totwala buli kimu. Ebintu bino wammanga Omwana omuwala tobifaanana taata. tebisaana ku muwala, Ebbina lya taata lirekera abalenzi. bwe twala erya mami Totufuukira kizibu. okwambala sayizi 44 Saafiina olimba, n'okulya omulya emmere tofaanana taata. bwe katuseberezaamu Nga muwala wa Ambitex afaananye taata we. abaana afumbirwa. Era twakitegedde Bw'oba oyagala abaana bana zaala 25 ojja kufissa bana. naye bakazi mmwe Oba mukikola mutya? ayi Mukama Katonda Buli mukazi ali wano eyali ayenzeeko ne bwe guba mulundi gumu kitaffe muwunyise, ng'empuuta envundu. era mu ngeri y'emu Buli musajja yenna eyali ayenzeeko ali Mukama musonyiwe. ffe tetuli benzi Sitaani yatukema, ate tulinga baana bato. bye tukola tetubimanyi. Tukomye wano tugenze Munyumirwe komedi, n'omwenge munywe, muwungire ddala gavumenti ebafuge, paka kuwulira bubi. mugezeeko mwasame. Beesimenti egaziwe Ffe tubalize ku X nga mwambadde pampa. ekirala kye tuzudde Afuga eggwanga lino ne mu kalulu akawedde ye teyavuganya. yete bizonto buswere. Jamil Selector.